Ebbugumu ly'ebyobufuzi gye lyeyongera, bannayuganda bangi bakyebuuza engeri gye bagenda okusinkana baba byesimbyewo ssaako enkuba y'akalulu mu kiseera kino ekya COVID-19. Gye buvuddeko, akakiiko kaavaayo ne kategeeza nti enkola ey'okunoonya akalulu egenda kubeera ya TV ne radio ssaako omutimbagano. Kyokka akakiiko k'ebyokulonda kagamba nti oluvannyuma lw'okwebuuza ku bantu ab'enjawulo omuli n'ab'ebyobulamu, enteekateeka zino zigenda kubeera za kintabuli. Omulamuzi Simon Byabakama kyayise hybrid mu lufuutifuuti. Ogamba nti conventional oba enkola eya bulijjo, engeri gye tulondamu n'engeri gye tubalamu obululu ejja kusigala ng'ekyali kye kimu. Ba candidates bajja kubeera na ba agents babiri buli polling station. Naye kujoko kikyusemuko nti campaigns, yes, aba candidates bagenda kukola campaigns naye tebagenda kweyambisa rallies nga bwe tuzze tukola. Bajja kukozesa emikutu gya mawulire wa radio, TV, social media. Byabakama agamba nti kabe lubaale kabe Katonda tasobola kwongezayo kulonda kubanga ssemateeka mu kawaayiro nnamba 61 tekamukkiriza ng'ekirina okukolebwa kwe kuteekawo enkola abalonzi gye balina okugoberera nga tebasaasaanyiza kirwadde kya COVID-19 omuli okwambala masiki, okunaaba mu ngalo n'okwewa amabanga nga balonda. Olw'ekirwadde kino nga buli polling station erina okubeerako n'ebyokunaaba mu ngalo, erina okubeerako nakapima temperature y'omuntu. Abantu oli wabanga tazze ne masiki naye tujja kukubiriza abantu bajenga bambadde masiki nga kati gavumenti yayisa ekiragiro ekyo. Akakiiko kategeeza nti empapula ez'okwewandiisa zigenda kuteekebwa ku kipande eky'omutimbagano gw'akakiiko olw'abagenda okwewandiisa kwe baba bazijja. Abeesimbyewo tebagenda kukkirizibwa kugenda kwewandiisa nga bawekeddwako abantu abangi okuggyako abantu babiri bokka ababasemba. Kikolo abambalidde akakiiko k'ebyokulonda nga babalumiriza okuzinira ku ntuli z'omukulembeze w'eggwanga. We are very skeptical about the way you go about this whole process. Mr. Museveni must have given instructions to do what you wish to do or what you may not wish to do outside the interest of Ugandans. Omulamuzi eyawummula era nga ye ssentebe w'abakadde James Ogola naye aliko okuwabula kw'awadde akakiiko k'ebyokulonda. Mask and sanitize and wash hands and only two people and distancing and so on. Wonderful. They've gone to extraordinary lengths to make it safe. And that's the way it should be. However, one asks oneself, why go to this extraordinary length to do the normal in the abnormal? Are there other alternatives? Bannabyabufuzi Ombadde Norbert Mao owa DP n'abalala akakiiko bakatadde ku nninga lwaki kabagaana okukuba kampeyini ng'ate waliwo amawanga agategese okulonda mu mbeera y'emu. We want you to mind the gap between what is convenient and what is right. We may not close the gap today, but your willingness to engage is worthy of praise. You know how much pressure we have subjected you to. You have tried to deflect the pressure to the Ministry of Health. Of recent, we have seen the head of the Ministry of Health not abiding by the very guidelines, which are still not clear. But some of those guidelines of gatherings, all of us would love to have gatherings. All of us would love to have our processions. People have to ask questions. Have we thought through about the technicalities of how we promote interaction when we choose to go digital, like we've said? Akakiiko kagamba nti kakugenda maaso nga kebuuza ku bannayuganda. Jingo Francis, NTV, akawungezi.